Mbadde nga mukomera ebiseera bisinga nga siralikira bulamu bwange. Naye nga neeraliikirira nnyo abantu basatu wesiri. Nga neeraliikirira nnyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II Magulu Nnyondo olw'obulamu bwe, olw'ensonga nti ensega zimwetoolodde era ekyo kyambiranga ku mutwe. Neeraliikirira omukulembeze w'eggwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu obulamu bwe n'ensega naye zimwetoolodde. Neeraliikirira Bannayuganda mwenna wamu nga ssaawuddemu olw'ensonga nti kino njagala nkibagambe mukiwulire. Mu nsi yonna Uganda ekwata kya mukaaga okuba nti yeesinga bambega mu nsi yonna abali ewaka n'emitala w'amayanja nga basasulirwa ssente z'omuwomusolo. Wandirowooza nti ne neighbor wo akulya emitwetwe oba ebinannamiro nti munnayuganda munno naye ng'ate embega awedde emirimu. Omwami ono alina bambega mu buli kitongole kyonna ekinene mu nsi yonna kye mumanyi. Whereby it yadi employinga n'abazungu bamubegere. Recent waliwo omuntu gwe baakwata mu home office ya Bungereza nga abadde emiga wa Museveni. Era abantu abasinga obungi abammibwa obutuuze bwa Bungereza n'abatikibwa okuva e Bungereza yali nsonga ya mwami oyo mbega wa Museveni gwe yali ataddeyo. Omwami ono alina bambega mu International Criminal Court. Omwami ono alina bambega mu UN nga n'omu ku bambega b'abakulu ye mukyala Winnie Byanyima n'abantu abalala baliyo abakulu emuluza nti bakugunavu. Mu paliyamenti ya Bungereza ayinamu bambega abamukolera bye yasasula ebizimbe amini bye yaleka amaze okusasula. Mu ggwanga erya Amerika alya bambega abali ku street bannayuganda omuli abakazi n'abasajja ababega abatambuza kanyo kawulire era nga bannayuganda bafunye obuzibu. Mu mawanga ga Afrika tomala. Mu East Africa tomala mu Uganda kye kizibu nnyo ye namba musanvu mu kuba nti alina bambega abangi mu nsi yonna. Naye ng'abantu bano tebabega on behalf of the benefits of Ugandans. These spies, they spy to protect Museveni in power. Not something else. They are protecting him to stay in power but not on the behalf of Ugandans. Ensi endala ziina bambega abeeka ebyenjawulo abazibegera ku lw'abannansi baazo naye Museveni bambega be babega kubeezaawo gavumenti ye na famire ye. Nkibanyonyodde bulungi. Ky'ova olaba ne bumuwandika petition mu International Monetary Fund Museveni ayirayo bambega be abamukolera. Abasasula ssente empitirivu mu dollars abalala yabawa ebirombe bya golodi. Abalala yabawa ebirombe by'amafuta buli kimu kyo kyayagala akikola. Okubawaka katono nnyo nga sinagenda maaso. Omwami ono bwe twali mu kalulu ndoza mwalaba ebyava mu kalulu omusajja twamuwangula flat. Naye njagala bajjukiza nti ekizibu kye tulina mu Afrika ne mu nsi endala ezikyakulaakulana tulina ekizibu kiri kimu nti tukyali mabega wa mitayimbwa egyabaatufugako. Oba abatukolonayizinga indirectly bakyatufuga nga tetumanyi era ky'ova olaba ono omwami asa abantu yakyasinza okutta abantu ku kalu Africa teryamwenyigako kubanga is protected by those international spies abali mu international bodies whereby nti n'ebikolobero byakola byonna tekyali amunenya kubanga ayinayo abantu amuterayo akabega.